Olwaleero yebadde ntiko ya sabbiiti y'abaana mu bulabirizi b'ennina mirembe era nga n'okusabasaako okubuulira kukulembeddwamu abaana abato bayite aba Sunday School. Ne kukensa akatwe matters begubadde era nga Viani yakulembeddemu okubuulira. Kati ffenna tumanyi okugyawo kwa Mukama Katonda kweki kwe kufa akugyawo n'alaba nti olitabye naye ate otyoba obbala ebibala ebiwooma olibbala bibala biki bikaawa nerabidde okwogera ku bibala ebikaawa byebino obwenzi research gye nakoze. Onakuta bakristaayo mbabiro kubanga abulidde ku bintu eby'enjawulo eby'obulamu obwa bulijjo naye nga busimbuliza mu Bayibuli. Research gye nakoze nalabye nti abantu b'edda yawasanga abakazi bataano newakubadde mukristaayo babiri naye teyayendanga naye kati kapo bagigatawo mu chaachi myezi esatu bayawukanye. Omwawule w'ekkanisa Reverend Frederick Lubega atenderezza obubaka obuweereddwa abaana bw'agambye nti bubadde bwankizza ennyo bw'atyo n'asaba abazadde okwetegereza ennyo ebigambo bino. Abayimbi mubakubire mu ngalo bannaffe bano aba Spirit Choir Mukama yeebazibwe. Abaana ba Sande bano balaze engeri gye bayize mu Bayibuli nga bano bawadde amateeka ekkumi nga tebalina bye balabidde. Ya Mukama Katonda wo ojjukiranga okutukuza olunaku olwa ssabbiiti. Asanga ntonenjogesiwe nakuzo zibeere nyingi ku nsi. Etteeka ery'omukaaga totanga. Etteeka ery'omusanvu toyendana. Etteeka ery'omunaana topanga. Etteeka ery'omwenda talimbanga. Etteeka banira bannyonnyodde obubaka bwabwe nga babusimbuliza mu kitabo ky'engero. Engero essuula 29 olunyolo 17 lugamba nti buliranga omwana wo anakuwanga okuwummula weewaawo anaasanyusanga emmeeme. Abaana bano boolesezza ebitone nga baweereza mu bitontome ssaako ebikwata ebijjayo obubaka bwabwe. Akulia byenkula kuna ku kanisa eno era nga yesenkuwa Delta TV owekitiibwa Dr. Kanuga Salentake anyonyodde abakulisaayo batuuse kukuddaabiriza ekkanisa eno ng'ekiseera kino bakyasabira bweru. Wamu maanyi nga tusabira mu tenti kyokka ng'olaba bunnaku entebe ze tuteekawo zigenza zijjula zijjula nga challenge tusinga tubadde bakumala wano myezi twandigenza okulaba ng'olujja tulumazeewo naye tukubire Mukama Katonda mu ngalo kubanga tweyama okuddaabiriza ekkanisa era tukakasa tulina kye tukoze tukakasa nti kye tukoze munda kirungi Mukama ajja kisiima era nammwe mujja kisiima naye tusiima bwongerwa bw'oba olina ebbanja tolirya togenda nalyo ng'omulimu guwedde ate nga tolituukirizza. Oweekitiibwa Ntaka ajjukizza era abazadde buvunaanyizibwa bwabwe eri abaana abakomye mu luwummula n'abasaba okubafaako. Kale tukwatagane bw'oba onookeera ennyo ne bwemukubira ku ssimu asikaali ngenda kufuluma leero mangu asikaali ngenda kudda leeti n'ogera okuva gy'ovudde ng'okooye nga asikaali owa geeti amanyi nti ogenda kulwayo n'ateebaka nga tonnayingira n'abali mu nnyumba nno bonna bwetyo tuteeseganye tekina kye kikugjako ogamba bebi atera okkulinda ku geeti ssanyu leero nja kudda leeti awo ne maama ng'agendeddemu. Mbaagaliza wiiki ennungi erimu okkulaakulana n'okusomesa okukuuma obulungi abaana batandise okudda abaana abawummuze batandise okudda tubakuume ng'ate mumanyi nti oluwummula si luwanvu nnyo. Wiki ennungi gye mbaagaliza.